Abanoonya abasajja ab'okwanjulwa lino ddagala. Naawe omukazi ayagala okuganja mu makaago nga oyagala kuba muganzi na lino ddagala. Era bobeera ngo oli eyo oyagala bbaawo okumukuba kasupalooko nga gamazima alowooza ku ggwe nga buli bw'abeera agamba wallahi kibebi kyange teri akisinga kuwooma. Era gwe omukazi ali eyo oba gwe omusajja ali eyo awuliriza bino byensomesa ng'oyagala kubeera nga oyina embukyala bwo oba nabunyaayo ng'ewooma okwekutula nga buli musajja agikwatako oba buli musajja agizinamukko, g'amazima agamba omukazi oyo awooma. Naawe omusajja nga g'amazima oyagala kubeera nga omukira guwooma gulu nga w'oguyingiza mu mwana muwala, g'amazima agamba sirabangako musajja awooma nga ggwe. Muganda wange funa akakalaamu otuule nkunnyonnyole eddagala lino ng'engeri gy'ogenda odikozesaamu. Muganda wange mukutandikira ddala amanya bampita Dr. Kansewa leero dede mu magezi. Musiibye mutya batabani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange, tubulaŋŋanye naye nga bw'obanga oli mupya ku channel yange eno nkusaba osubscribinga channel yange eno, era bw'ebanga ekunyumidde nkusaba ogiwe ekigalo era ogisharinge ne mikwano gyo. Tugenda kusoma amaduudu. Waliwo eddagala baliyita amaduudu, g'amazima lya ttabbu nnyo era olyogerako n'okwesika n'owesika oba nenneesika. Muganda wange gwe anoonya okubeera ng'oli muganzi eri bazeewo nga g'amazima omusajja byakwatako bifa bufi, ng'era omusajja byawabeera nga agenza okukola ssente zimubula bubuzi, funa ku maduudu gattamu kakayaayaana kamala tandika okuyenga amaduudu gano onaabe ogambe njagala bbaawo wange antamiire buyaganga maduudu, njagala bbaawo wange antamiire nga maduudu oba nfunye bulungi. Naawe anoonya omusajja w'okubeera nga akwanjula naye ng'onaabye eddagala likufuukidde eddagala, osobola okunaaba ku maduudu gano n'ogamba g'amazima njagala abasajja bantamire buyaganga maduudu era njagala ayanguweko mu bwangu ddala anjije ku luggya luno ng'otaddemu akayaaye oba ke bayita akayaga. So biyenge omala biyenga obinaabe. Naawe omusajja g'amazima naawe omukazi nga gw'oyagala kubanga owooma obalanga ekiseera nga wabula eddakiika ntono nnyo mugende mu kisaawe naaba amaduudu gano ku bukyala bw'ogambe njagala mukazi wange oba bazeewo wange atamiire obuyaga bwange atamiire obukyala bwange oba akasolo kange ng'amaduudu, era njagala abeere nga buli kaseera alowooza kuzina nze aleme kuddamu kuzina muntu mulala. Muganda wange amaduudu gano era osobola okugaliisa omusajja oba omukazi n'abeera ng'akutamiira buli kaseera ng'alowooza ku ggwe nga buli w'abeera adudumu linnya lyo naga munnange gundi bawange nga ne bwe baba mu kuwaana era agamba bawange ajja kunkuba bawange biki bawange ng'era w'omanyi abakazi bangi ogenda n'omukwanagana edda nen'omusajja bawange biki bawange munnange ajja kundaba ajja kungwako buli kaseera acekinga essimu yange. Yatamiira bbaawe nga maduudu oba onfunye bulungi akantu ako bayina engeri gye babikolaakolamukko kuba owanduramu amalusu n'ebintu ebirala by'ogattamu nga w'omanyi kino temuzza muzigo akukankeerekereze. Towerabira ntuntegali amazzi g'ekikyala, amazzi g'ekikyala zibe na kubiri ng'esamulanga munyarwanda liseereza terikaliza liwoomyemana n'okubuguma lirwanisa endwadde za infections. Galanti na kubiri oba ofunya amazzi olinywera mu mata, bw'oba tonywa mata nkuta buli eitali lya mata. Eddagala ly'amanyi g'ekisajja gwe bayita omuzina kyalo ozina n'ozina n'ozina ne bakuyita omuzinyi w'ekyalo. Omukazi n'adduka okuva mu kisenge n'adda mu ddiiro ate n'omulumba ye wallayi nga gukyereeze kubamu akafaananyi ng'ozina mukazi wo n'atuuka ku ntikko. Muganda wange ntunda eddagala, ntunda ebizigo ebijjako enkovu, ebyerusa, ebijjako mugaba, ebizigo ebitereeza skin, ebijjako pimples, ebijjako binnamakula, amaaso gakusiiwa, weesiiga ebizigo amaaso gakusiiwa okwekutula. Bino ebizigo bikuyamba okubeera nga bijjawo ebyo ebizigo bye byayonoona
n'obeera nga gamazima ofuuka ekyana ekito. Ebizigo bino bijjirako sabbuuni ne oyiro. Era dozi njituna emitwalo gyange etaano. Sabbuuni, oyiro n'ekizigo mitwalo etaano. Ku muddugavu ayagala okusigala nga asigala mu kkala ye. Omweru nakyo nkiyina, n'ayagala okweruka nakyo nkiyina. Munnaku musanvu enjawulo ebeerawo. Ntunda eddagala ly'okubeera nga tebakuzinira bwereere. Abantu bangi babazinira bwereere nga gamazima omusajja n'awo kabala n'eza paadi ne zimulema okuwa. Era eddagala nditunda eryamuweebwa ligirako ekyogo n'okweyambulula byonna ebiseraane. Ntunda eddagala lya supalooko ng'oyagala kulookinga abazeewo, oyagala abeere ng'alowooza ku ggwe, nalyo nditunda. Ntunda eddagala esikebigaaga, eddagala lya kabina eritereeza ebbeere. Muganda wange ntunda eddagala ly'ekyogo. Ntunda eddagala tino, ba wange oba mukyala wange gamazima yanoba. Yagenda, ba wange yankyawa. Zibe nnaku mwenda ng'omusajja amaze okukomawo oba ng'omukazi amaze okukomawo, okwebaza kujja kuba gy'oli. Nsangibwa kitande ku luguudo lw'Entebbe. Bingi bye nkolako naye nsinga kukola ku bedroom issues zokka. Akume atakumira mpeera.